mwabali kwe kuumira kumukuto gwa Uganda Lifestyle unze Sega Murashid. Omuwendo gw'abantu abazikibwa kasasiro ekiteezi gweyongedde era nga twogerera bali mu 25. Nonno biweti bya poliisi bikyagenze ddala maaso n'okuba nga biyikula kasasiro okulaba oba basobola okuba nga waliwo abalala abakyaliyo wansi eyo. Kibi nnyo, kibi ddala. Kati omwami David Lukwago myaka 56 egy'obukulu poliisi mu bitundu byeyo ennyenga n'enjeru basobodde okubeera nga bamukwata akatambi ako katambula nnyo ku mikuto gya social media akalaga ng'ono omwami we yakwata omwana we Chola Morgan myaka 12 n'amusibira mu neeti kosa n'okumulijja emiguwa n'amukuba kibooko. Kati ono mu kumubuuza yagambye nti yali tatulugunya mwana wabula yali amugunjula agamba nti omwana yali mubbi akosa n'okuba nga alina emize emibi emirala mingi so n'agamba olw'okuba maama w'omwana ono yamumusuulira kwe kusalawo okumukuza naye mu kumukuza ng'omuzadde akyabadde kimukakatako okubeera nga amugunjula kale byebyo nga obiraba mu katambi. Tugenzeko Kawempe eno waliyo omwami Ronald Mugerwa ono nga kinyonzi mu ggwanga erya Kenya. Kati kaakati yakwatiddwa poliisi y'e Kalerwe ku kigambibwa okuba nti yawa omulema ebiragalagala oluvannyuma n'amubaka essimu. Omwami ono aliko obulemu ye Christopher Musisi atambulira mu kagaali agamba nti ono yali ne banne ne basobola okubeera nga bamudyekadyekabeeko w'abasisinkana. Mu kubasisinkana baamuwa ebintu era naye teyabitegeera yagenda okudda engulu nga munnange essimu ye ekika kya Infinix Note 30 nga tagirabako. Kati bino byonna byonna mu kumusisinkana baamugamba abasisinkane awo Makerere 3 kubanga omwami ono ye nga ye abeerawo mu Dobby Zone mu division ye Kawempe era bw'ati agamba nti yeetaaga essimu ye newankubadde nti Ronald agamba ye akolera mu ggwanga erya Kenya era enjege eno weyagwirawo teyaliimu mu ggwanga yali akyaliyo ku mulimu gwe ogw'obwakinyoozi. Agamba bannaye siina musango nze n'omwami ono anneesibako simumanyi. Ye omwami amulumiriza agamba ye y'omu kubagenda maaso n'okubeera nga bamuwa ebitamiiza. Nonno muvubuka muto gwe bali mu kusiba olw'ekyo myaka 23 ne weebuuza kati ddala essimu eno bwemubeera abantu nga 5-6 bamugenda mugigabana mutya. Kale abantu tebasaasira olaba n'omuntu aliko obulemu batuuka okwagala okumukomya. Weebuuza wa gye tugenda kati mu mbeera bw'etyo omubaka wa Nnyendo Mukungwe Honorable Mathias Mpuugo w'ekitiibwa ononno omusango ogwali gwatwalibwa mu kkooti ng'avunaanibwa okubeera nti nno mbu yeebulankanya obukadde 5,000 kati ye yagamba nti sente zino eno kaali kasiimo akaamuweebwa era n'agamba nti nno sente zino eno zaagabibwa n'abantu abalala bangi muno mwaliko abaliko ba speaker ne ba deputy speaker kosa n'abo abaliko ba vice president. Agamba nti ne leader of opposition kumpi abeera nga prime minister ku side eno endala eya opposition era naye nti izo sente zaateesebwako mu commission ya parliament era ne baziyisa mu butuufu bwazo. Kale alina by'ayogedde ku nsonga eno oluvannyuma lw'okuwangula omusango. Those we disagree with, that can only happen if we have the full knowledge and understanding of what we are addressing. In the impunity matter determined by court this morning, very clear that members of parliament who have been agitating and making a lot of noise and occupying space were acting either deliberately to portray ignorance to the public or actually they are ignorant about their duties.
mumbera bwetu kati ye Honorable Mathias Mpuuga ategezeza nti bino byonna be bali mu palapala nyokola nabo bakimanyi nti nno tebegenda kuyita mu babeera baagala okuwakanya ekyo kkooti kyesazeewo bagende bajulire n'ebyo bye balimu bali mu buzannyo bwa kyana kito. Mu mbeera bwetyo nga tugenzeko wali eri ow'omukyala Zari Lutaya ne Shakib, jukira oluvannyuma lw'obutambi obwagenze maaso n'okubeera nga bufuluma. Shakibu ali mu ggwanga lya Uganda, Zari ng'ali walere mu ggwanga lya South Africa. Yaliko omwami we Diamond Platnumz yasobodde okubeera ng'abeerawo ku mukolo gw'oyo omwana muwala we omukulu munnange n'asobola okuba nga ajaguza wamu naye. Muwala we ye Tiffah naye Shakibu teyakirabye bulungi, yagambye nti ekyo kikolwa kya kumuyisaamu maaso era teyakisanyukidde. Kale bantu bangi nnyo abaasobodde okubeera nga bakusalira Zari ate era bayitirivu nnyo abaakusalidde Shakib. Kati mu mbeera bwetyo Shakib yagambye ku guno omuntu nti agenda kubeera ng'asirika, agenda kwogera naye ekimuluma. Mu bimuluma byasobodde okubeera ng'ategeeza eggwanga, yagambye nti Zari mukazi mukulu mu kiseera kino eno tayinza kumuzaalira mwana era ye yamwagala ng'akimanyi tagenda mmuzaalira. N'agamba nti ekyokubiri Zari mukodo tagaba ssente era waneeno yategeezezza nti nno sente ze yali amuwadde ziri ng'enkumi bbiri ya enkumi bbiri ndowooza mu sente eza dola yes we watyo era n'ategeeza nti ze ssente ze yali afunye mu Zari. Zari mbu mukodo ne baganda be bakimanyi kosa ne mikwano gye. Mu mbeera bwetyo asobodde okubeera nga yennyonnyolako n'agamba nti nabalowooza nti nno Zari yamuteekamu ssente bifu, n'agamba ye musajja era asobola okwebeezaawo kubanga yeekolera. So bintu bingi nnyo ebiyitiŋŋana naye wali abaagalana tosaayo kikyo newankubadde. Shakib yasembyezaayo obubaka obukambwe n'agamba bwe kiba nti Zari abadde ankozesa bukozesa okutuukiriza ebigendererwa bye sijja kifaako nange nja kugenda neyo trend tugende n'olwo olugendo twekozese bwekozesa wabanga naye kye yasobodde okubeera nga asalawo. Mu mbeera bwetyo Zari yakyasiriikiridde okuva ku bubaka bwe yasembyeyo okubeera nga atubuulira, akyasiriseewo ndowooza akyalindiridde alabe ki ekiddako. Ebintu bino eno banaabijja mu kamera oba tubirinde tulabe nga byeyongera okubeera expose, kuba manya abantu babeera nga babadde mu mukwano okumala emyaka esatu bipya bingi nnyo ebikyafuluma. Kati ono Shakib abanga asobodde okuba nga afulumya n'ebyo, kati manya nti ne Zari ate alinayo ebyama ebirala by'asobola okubeera nga afulumya. Byebyo nze Sigamuleshide.